Well, olw'obutamala budde leka tutuukire ku nsonga basically mbagambye nti teri kintu kirungi mu nsi muno nga kwekozesa naye ate mu nsi waliwo abantu abaatondebwa nga baatondebwa kukozesebwa kuba tebalina kapasite yeekozesa tebalina magezi geekozesa tebalina birowoozo byekozesa ate ffenna we tuneekozesa ani anaakola emirimu gy'abalala naye ggwe wenna naye baba bakyakukozesa basics za kwezuula buli w'oneezuula tojja mmala budde bungi mu kkubo lwaki njogera nnyo ku kigambo kwezuula n'ekibeerangako january ku january kuba omuntu eyeezudde amanya ekyokkola omuntu eyeezudde amanya waawo okukwata omuntu eyeezudde amanya way forward omuntu eyeezudde amanya what next omuntu eyeezudde amanya biki ebyokukolera mu budde ki na buli kimu weweezuula otegera ki kyoyagala nekyosobola weweezuula tewakyalejja kuddamu kukonkona kuzukusa nti genda okole kuba otegedde weweezuula ojjaba n'ebiruubirirwa waaki okola njagala tufune ebiruubirirwa njagala tufune ebigendererwa tubere ku mirimu nga tebatufoosinga omuntu eyeezudde tebasobola mukwata leeti nti atuuse leeti ku mulimu omuntu eyeezudde tasobola beera nga kitengejja naye omuntu ataneezuula abanga ekiddo ky'oku mazzi empeewo gy'ekifuba gye ekidda njagala twezuule twanguyirwe obulamu we tuneezuula tujja kizuula nga buli kimu kyonna kisoboka mu budde bwaffe kubanga kkiriza obagaana mu nsi muno tewali kitasoboka tewali kitasoboka lekera ngaawo okwejjamu amaanyi wezzeemu amaanyi temuli kitasoboka mu nsi muno amawanga osobola okugatambula osobola okuba obulungi osobola okuvuga ku mmotoka amayumba osobola okugazimba osobola okukozesa abalala buli kimu kisoboka naye okusalawo kukwo era episode ya leero regardless of emirimu nja kujja njogera ku mirimu nja kujja njogera ku kwezuula in depth naye leero kanjogera ku kusalawo obulamu butandikira ku B paka ku D naye mu makkati ga B ne D waliwo C nga woosoma nti ABCD naye obulamu buva ku B paka ku D naye mu makkati ga B ne D waliwo C B ye birth D ye death makkati ga birth ne death waliwo C which is the choice gwe wenna ali eyo ekikyakusibye mu mbeera mwoli bintu bibiri ekisookera ddala toneezuula ensonga lwaki weesibye mu mbeera eyo ekyokubiri okusalawo bantu bangi nnyo basibiddwa mu mbeera mwe bali olw'okusalawo okubi okusalawo kwe wakola kwe kwakuteeka mu mbeera eyo okera ku makya nosalawo n'ogamba njagala kgenda omaani kukola oyinza okuba wava omaani nga tomanyi nti ogenda mu nju ogenda kusimula nju z'abawalabu ogenda kwoza ngoye kwoza bintu kukola ki oyinza okuba wajja tomanyi nti oli house manager oba house maid oba awusigaalo ekyawusigaalo kibayisa bubi naye okusalawo kwewakola n'ogamba uganda biganye kaŋŋende mu Oman kaŋŋende Qatar kaŋŋende Dubai kaŋŋende Bahrain kaŋŋende Saudi bakubonyaabonya lwakusalawo okwo era tonenya muntu yenna you are the very person who made a choice you decided to go to that country abantu bamukola okusalawo okubi era kwe kubasibye mu mbeera Uganda wakula ososola njala ebintu omukozi yabyoza obuliri bw'omukozi yabwoza n'empale y'omuddo omukozi yagyoza okusimula omukozi yakukola okufumba omukozi yakukola saawa zino oli ku mawanga ogenze otuusa ku mawanga tosobola kwoza ngoye tosobola simula tosobola kwoza bintu tosobola kufumba kuba ewakobadde tobikola ekinaddira tandika kwegwanyiza bakazi
oba basajja ba boss tandika kweganyiza mutabani wa boss akwogerereyo omukulu tandika kwegwanyiza mukulu akozeseeko munyumyemu kaboozi akove valinge sente ofunenga za bwerere tandika kuseducinga balala kyova olaba abakyala abawalabu babakozeeko ebikolobero bingi nga tonnasalawo okulinnya ennyonyi genda mu nsi kola bwawo sigaalo wandisoose n'okola okusalawo okweyisa obulungi n'oyiga emirimu ng'okyali ewaka abamu e Uganda mwali temugambibwako okutambula okugenda ebweru soogera bubi ku bagenze bweru naye okugenda ebweru edda abaana babagaga bwe bagendanga ebweru tebiringa by'ennaku zino nti basetula ku luwanyi ne batunda kataka katano ku 10 yiika ofune sente miliyoni 4.5 ojje ebweru naye lulidde abaana babagaga ate abatamanyanga mirimu ne batukanga ebweru ne booza abakadde ne booza amamotoka ne bakola ki that will be for another day naye twogera ku kusalawo gwe wenna kola okusalawo okulungi kola okusalawo okukuteeka ku leve eddako kola okusalawo okugenda okujja mu mbeera mwoli oliwo oli kuba tonnasalawo tonnakola kusalawo okugamba nti nsobola okwekozesa tonnakola kusalawo okugamba nti nsobola okukikola tonnakola kusalawo okugamba nti nsobola oyitawo osobola oyitawo kyawandiikibwawo nti balina kukozesa bukozesa era kyawandiikibwawo nti gwe tosobola kukozesa balala oba tosobola kwekozesa make a decision today kola okusalawo okuva mu bufumbo obukumalako emirembe kola okusalawo okugenda ofumbirwa omusajja oyo gw'owulira gw'oyagala ku mutima kola okusalawo okugamba omuntu oyo nti munnange bulijjo nsirise naye nkwagala kola okusalawo okugamba bakama abo nti bannange nkola nnyo naye ABCD munyongeza omusaala kola okusalawo okuva ku mulimu ogwo gw'olaba gw'otafunamu oli ku mulimu naye okolera bitole bya mmere omwezi ogugwako okolera transport na airtime na kulya naye omulimu ogulemeddeko kuba olina decision eno banandaba batya banakiwulira batya nga nsiibe waka nze abagamba nakola okusalawo ne designinga ku mulimu gwa miliyoni 2 nembeera ewaka nentuula okumala emyezi 3 nga sikola naye ngaokusalawo kwenkoze namanya we naaba siina mulimu nga ntudde waka nja kwezuula era kyenakola neneegobe ku mulimu nenfuna obudde obwezuula nsobole okukola ebirala kikyenkusaba muganda wange mukwano gwange kola okusalawo okugenda okukyusa obulamu bwo bwonna kola okukisalawo okulungi gwe wenna oyinza okuba oli eyo olwadde mulwadde naye okusalawo okubika wakola kuba oli mulwadde wa siriimu n'okola okusalawo okubyosiigasiiga abalala ensonga waki okyali mu mbeera siriimu akulumye ennyo kola okusalawo okwesonyiwa abaana b'abandi kola okusalawo okulekeraawo okutta abantu kola okusalawo okutandika omulimu omupya ogugwo kola okusalawo okwetongola kola okusalawo okulungi make a decision make a choice today okuva ku buwalawala obwo burekyo bwaniani obwo kola okusalawo okutandika omulimu ogugwo emirimu mingi nnyo gy'osobola okutandika okuva ku mitwalo 3 gitandika omulimu genda ogule muwogo wali wa 15 ne butto n'amanda ne flying pan ojja osiike muwogo omutwale ku masomero naye nze ngamba bantu nti you can never start until you start tolitandika paka ng'otandise tolitandika bw'oba tonnakola kusalawo kutandika tosobola kutandika naye wookera ku makya n'okola okusalawo n'ogamba I'm good to go ojja tandika you'll excel in life nsaba ekintu kimu weezuule funa obudde otegeere ki ky'oli gwani ozaalibwawa wavaawa kankomewo briefly nga njogerako ku kwezuula mu part 2 kuba okwezuula kintu kikulu nnyo kyenjagala tuyige we tunaamala okwezuula ffenna ojja kwesanga nga banoonya emirimu batini kuba buli omu yeezudde nti asobola okwekozesa buli omu yeezudde nti asobola okubeerawo buli omu yeezudde nti alina okuwa omulimu gw'abakama ab'ekitiibwa twezuule ensi ejja twanguyira gwe wenna n'afunyamu ku busente teweeraga nga ba bad black teweeraga nga ba medisentongo teweeraga nga baboola basimanya ba Mike Ezira teweeraga nga ba Brian White teweeraga nga ono omusajja simanya Nassa gwe baakwatidde mu searing no abalina sente balina golooza Brian White alina sente okusinga Genosale
Jenosano yali ataddeko ssente ku mmeeza bw'ati yerage naye okusalawo yono kwe yakola kweko yalowooza azimba kumba amenya ebyo byonna byakola bijja muddira Brian White ali wano Dubai saawa zino gundi black siyogera bubi naye ali Dubai namulabyeko olunaku lweggulo nenjagala okukaba amaziga nga si oli black gwe nalaba nga yakubanga abantu empi yabawanduriranga amalusu n'abawa ssente siyogera bubi sigezezaako kulumba by sharing personalities naye okusalawo kwe bakola okusalawo okubi bafuna ssente ne bazikozesa bubi oba babbanzi be oba bateeba ntebe oba baferafere. That is not the issue. The issue is bafuna ssente ne bazikwata bubi. Leero twogera ku kusalawo, the choices that we make. Kola okusalawo okukyusa obulamu bwo, kola okusalawo okwekwata Katonda mu buli kimu kuba Katonda ye byonna mu byonna. Yasalawo ffe leero baganda baffe eggulo bonna baatokomokedde mazzi kuba bakoze okusalawo okugenda ku boat cruise. Okusanyukamu si kibi naye tewali yatwala time including the owner of the boat ogamba nti eryato tulikozesa naye nga yali akimanya eryato ddwadde era limaze ebbanga nga ddwadde naye yakola okusalawo n'alowooza nti no eryato lijja kumalako era ebyavuddemu byebyo yagenze sisinkana mutonzi kunnyonnyola waaki yatadde abantu ku lyato lyamanyi obulungi nti ddwadde. Mukwano gwange muganda wange ngenda kudda mu part 2 nyongere okuthrowinga mu light kwezuula naye right now okusalawo kikulu tufunenga obudde obusalawo tukole decisions ennungi tukolenga ebintu ebitagenda tuzza mabega kuba buli omu yeetaaga munne mu mbeera yonna oneetaaga nkwetaaga. Salawo leero okuva ku biragalalagala ebyo byonywa omwenge gwonywa enjaga gyonywa salawo okisobola. Salawo leero okutandika bizinensi eyo. Salawo leero okuwasa omukyalo oyo gw'omaze naye ebbanga ng'oyendako bwenzi. Salawo leero okukyusa obulamu bwo. Wali weebuzizaako waki okola by'okola? Enviiri ezo wazikuza ziggwa eno wansi wazisibye mu dread okola naye wali weebuzizaako waki okola by'okola? Kola okusalawo okukyusa obulamu bwo. Kola okusalawo okukyusa buli kimu. Kola okusalawo kisoboka. Abalala baabikola si gwe asooso nnyo enjaga mu nsi yonna. Si gwe asooso siiga abalala siriimu abantu bonna basiga siriimu olunaku naye osobola okukola okusalawo okulungi leero n'olekeraawo okuproducinga new infections. Osobola okukola okusalawo okulungi leero n'ogamba nsobola okutandika omulimu ne gubeera successful. Si gwe asooso nnoonya omulimu ate si gwe asembyeyo. Si gwe asooso oba n'abakazi abangi ate si gwe asembyeyo. Tewaliwo awaadi gye bawa baagala bakazi bangi. Si nti nno wova ku ono nono nga bakuwa awaadi nga bakutukkira engule ng'akyasinze. Tewali agenda kukubagiza. Buli omu alina obulamu obwo bw'obukozesa obubi ng'okoze okusalawo okubi gwe tujja ozziika. Bangi boonoonya obulamu bwabwe olw'okusalawo okubi kwe baakola. Mukwano gwange muganda wange njagala okola okusalawo okugenda okukusanyusa obulamu bwo bwonna okugenda okukuwa emirembe. Wennabeera n'eŋŋombe egamba nti I can do it and I will do it. If you know, you know. Hashtag make a choice. Make a good choice today. Hashtag wezuule. Hashtag positive thinking. Hashtag get an HIV test today. Bye for now. Tukomawo mu segment eddako egenda okwogera ku kwezuula briefly.